Social etiquette oba behavior z'embeera z'abaana, engeri omwana gy'akwanukula ng'omuyise, ebigambo by'akozesa ng'ayogera ne banne, gye yeeyisaamu ng'alya emmere n'ebirala bingi. Wise man, wise man, where are you? Show me the face. Buli mwana yenna bw'aba atandise okusoma waliwo ebintu ebitali bimu by'akola nga wano wokakasiza oba ddala abazadde n'abasomesa batendeka abaana bano. Social behavior oba etiquette esobola okukulemesa ebintu bingi nga ne w'oba omaze okusoma ng'onoonya omulimu. Bw'oba teweeteeseteese bulungi nga bakubuuza ebibuuzo osobola okusubwa omulimu. Omwana oyo abeera yeeyisizza obulungi ne w'abeera nga tategedde kibuuzo kiba kimubuuziddwa mu kibiina, abeera asobola okwebuuza ku musomesa. Era omwana eyeeyisa obulungi abasomesa babeera bamwenyumirizaamu nnyo, era abeera asobola okubeera nga alina enkolagana ennungi n'abasomesa. Mu bino bw'oba oddamu omusomesa oba omuntu omukulu ng'okutte mu mbinabina, noonyeza ng'okozesa engalo, okulya ng'oswankula, n'empitaba byonna tebiraga mpisa za mu bantu. Ani avunaanyizibwa ku mbeera z'abaana? Buba buvunaanyizibwa bwa muzadde okusomesa omwana empisa, naye ebiseera ebisinga abazadde bafuna obudde butono n'abaana olw'ensonga nti babaako emirimu mingi gye bakola, abamu bakeera ku makya nnyo ate era bakomawo lwaggulo. Omwana bw'aba talina mbeera zisaanidde mu banne, kikoza kitya ensoma ye? Omwana eyeeyisa obubi, okugeza omwana ng'avuma omusomesa, omwana atawa abasomesa kitiibwa, oba omwana abeera akuba banne, omwana oyo tasobola kusoma bulungi n'amalako, kubanga omwana oyo tasobola kutegeera musomesa bya musomesa. Ekisooka aba ayisaamu omusomesa amaaso ng'atawuliriza musomesa kyaba mukoze ki, kyaba mugambye. Baabasomesa bakoze kyenkana ki okulaba ng'abaana be basomesa bakula nga ddala basaanidde mu bantu? Tugezaako okufuba okulaba nga tulambika omwana mu mpisa omwana z'aba alina okweyisaamu obulungi, nga tugezaako omuteeka mu kkubo eddungi, era tugezaako okufuba okulaba nga tubayamba okubeera abaana ab'omugaso eri eggwanga gye bujja mu maaso. Kale gwe abadde takissaako nnyo ssira, kimanyi nti omwana yenna okubeera omuwanguzi alina okuba nga yeeyisa bulungi mu banne, nga wamma naawe bw'oba olina ky'oyagaliza omwana osooka kusongako oyo eyeeteeseteese obulungi. Ronald Kakooza yakusakidde eggulire lino. Crabkede TV.